ngabo kiri mu bitundu ebirala mu ggwanga n'abatuuze ku kyalo Kungu mu ggombolola y'Egombe mu disitulikiti wa Kiso bali mu kusatira olw'omugaga omu atandise okusenda ekisaawe kyabwe n'ekigendera ky'okukisaanyaawo akolerewo ebintu ebirala. Ekisinza okubatiisa kyekyokuba nti omulimu gw'okusenda ekisaawe kino gwatandise dda ate nga tebabuuziddwako nga bo abaludde ku ttaka lino. Tubadde ku kisaawe ebbanga ddene erikyukkane mu myaka gy'ow'ekibanja nga sinnazaalibwa ekisaawe kibaddewo. Kino ekisaawe kinsinga obukulu bamuzeeyi baffe bonna kwe bakubidde bajjajja baffe bonna kwe basambidde naye tetuweereddwa mukisa tetuweereddwa mukisa kweguula kufuna kisaawe kyaffe kino. Emirembe kino ekisaawe yakisangako yasooka kujjanga muntu mulamu yafuuka omuzibu twalinga yajjanga atubeera naye awagira omupiira kati omupiira yaguviirako ddala atuviire. Abatuuze bagamba nti ekisaawe kino kiyambye okutuumula ebitone by'abazannyi bangi mu ggwanga nga singa kisendebwa ebitone ebirala byandiziŋŋama. Tumusaba atukwatireko tuzze ekisaawe kyaffe ekya Kungu FC kireze abazannyi bangi kuliko Sakampiima tuleze Derekensi Bambi Fred Tamale. Tubadde tusaba buli ayina kyasobola okukola atuyambe kireze abazannyi bangi n'abali mu supa. Tubadde tulwanirira ekisaawe kyaffe kino kisobole okusigala mu kitundu kuba ebitundu bingi bikikozesa. Mu ggombolola y'Egombe tusigaza kino kyokka ekisaawe. Omuntu omu lwakyaddira ekisaawe community ennamba kyekozesa kumbi ggombolola n'akigula akiteekemu amaduuka. Olw'okuba nti ekisaawe kino kikozesebwa ttiimu ez'enjawulo n'amasomero okuzannyirako emizannyo egy'enjawulo, bannabyamizannyo balaajanidde bekikwatako okubayamba ku mugagga Limani Mugume basobole okutaasa ekisaawe kyabwe. Kulabika nga ekisaawe kyaffe kinunulwa kidde mu mikono gya community. Omuluka gulina ekisaawe kimu. Ebirala byonna bigenze bisaanyizibwawo mu mbeera efaanagana ng'eyo. Omuntu omu n'aba nga yeddiza obuyinza n'akola ki n'agula ekisaawe ekirabika nga tekirina nkulaakulana naffe gye tulaba mu ekyo nga kikwasiddwa omuntu omu. Buli omu asobola kyasobola tubasaba mulwanire ekisaawe kyaffe kino eky'Kungu FC. Ttiimu nnyingi ziva mu kibuga ne zijja wano kusambira omupiira. Tusambidde nga wano Maganjo Cup. Ttiimu nnyingi zizze. Ekitundu nga Kungu kimanyikiddwa lwakuba nti mupiira.